valuable. Tubadde bingi nnyo kuba eri bali mu muzira mu America ate wano bye tutalina embeera kwega tebadde nnungi wadde n'akamu era ne wabula kyesittaza ate era nga kikwasa nnyo ennaku nti nze omubaka wa palamenti nsobodde okuyisibwa mu mbeera eyo kati weewuunya ate bannayuganda weewuunya abantu baffe abali eyo ova wano medical code erina okufa ng'ekola ku ffe abaka ba palamenti ekola ku ffe abantu abaku nebeo negamba nti agwezaake olina kgenda musayakatri ewalirina okubeera abalalo naye ng'ate abamerika bo baagayo baakebe ne bagamba nti haazaako ekizibu ky'olina bakiyita traumatic brain injury era ekikozesebwa mu operation oba mu therapy gye bayita lesa therapy enkolako era gye baoperatinzeko obulungi ku mutwe gwange era kyokola bandeseeko bandage eno okula nga ngikuumirako nina okugenda mu maaso n'ekimanyi nti kyekituufu baswadde nnyo era nva wano omuntu gwe nina okusinga okwebaza ye katonda era nva wano ŋŋenda direct tusuubira muntu yena alina kutaganya ntambula zange ŋŋenda direct mu kereziya emityana ndabenga nsabirwa kyekintu kyokka kyenina okukola.